Anze waswa Emmanuel, mwebale nyo kubanga mtugoberera tuli ku lifestyle bwetu sinzira. Muli mutya mbabusizaako ne mbatumirako mikono jange mwena. Agamachi Nadia. Nadia malaika oli otya. Waliwo omukyala nakwera bidde erinnya. Naye nkutumidde nnyo. Yadi babuze bayani oyo. N'omuwala Ndagire Florence oli otya okuva mu Global Express Jet. Kati gumu kubata chakola. Oli wako oli ammeri. Okay, webale nyo. Kale katuba sabere mwetereze. Waliwo ekifanani. Chemula wakecho. Eche mpologoma. Yejemula beri ku street. Ekifanani chino. Waliwo Facebook page ya chifurumiza. Bajita Huma TV. Ne chifurumia. Elani machikola mune guli damba. Nga bagamba nti breaking news, Vladimir Putin, president wa Russia, ayimbudde empologoma. Omugatte gw'empologoma nezi tiger lunana naziwa ku street. Mbuzi yambeko mukugobaganya abantu abadde balemedde ku nguudo. Nga tuli mu mbeera y'okwekalakaasa, government agency yonna zikola lockdown okugeza okuggyako abantu ku nguudo. Nga matika gongedo kuitirida weba kuwa tako mwuse zimu emboke evuga na dalamba zungu ensenda la waku galida. Ogeza ukulwanyisa okuta sasa nyakauka kamuno kumita coronavirus. Egwe ndali asasa nyenyo elandishu wabasingo ubo njimuari funyeko kopi. Ngali gamba nti President Vladimir Putin. Ayimbu di empologoma neta igalunana okusolo kubanga ziyambako mkugoba ganya. Abantu ku street baganda bange tuve muzanye bintu bimu atamanyi tiger yefananyirizaako engo nzubira bikirifajitaddeyo engo ne tiger ya bulabe nnyo ne mu Africa tiger tezirimu ziri nnyo e Europe eyo ne mu Australia eyo ntem tiger mweso lokusanjaga abantu otamanyi na muwendo ku kyalo emu bweti ne bageza bagamba nti yatolose ne yika mukatundu muganda wange. Empologoma emu ne bagamba zisinga kubeera kasese wano mu Queen Elizabeth. Omunageza gandi empologoma emu ku kyalo yazze. Kale emu yoka emu izo kube empologoma tano ne babagamba zaagudde mu kibuga Kampala. Zimala okumalawo abantu bonna bali mu town ne baddamu kuzungira abweru. Singa ebeera nga tekubiddwa sasi empologoma tano nga baziyimbudde ne zigwa mu kibuga. Kati do you know what it means? Omuntu okuyimbulira empologoma lunana ne tiger zaako azikusuulire mu kitundu muganda wange emu 12 800 puti ne banakyagala bantu be naye okulabika nti tukijungulamu ekintu kino I take my time ne njagala okwongera okunoonyerezaako kumanya how true this story is. The fact is eyo mbozi ya bulimba. Tekiri yo tebana bakuyimbula ko mpologoma yonna kutaiza abantu mpologoma lunano ziteko mbu zitaiza abantu gwe kwato genda lisanya obusanya Allah wakibar nyo kwati bate mchimana chimanya okusiza kunoza kunakoze mpologoma jemula bako jeba kubye kifanani bajita Columbus mpologoma eno kifanani cha chasuka kufuruma mu mwaka gwa 2016 nga April 15th April 2016 ifanani cha mpologoma eyo chasuka kufuruma. Empologoma yali ku street za Johannesburg, South Africa. Yaletebwa kampuni emu ngeze okufiriminga. Yali ezze okufiriminga. Okusinzira ku kitongole kya anti-fake news. Ekisangibwa India. Nga kino kitongole kikola ku mulimu gwa kujungula mawulire ag'obulimba agasaasaanye n'agasamaza ensi. Be basobodde okubanga batuuka kafubuno okulaga nti empologoma eno. Yali ekifaananyi kyali short. Ngena kuzomwezi 16 ogwo I mean 15 ogwo kuna 2016 those are 4 years emabega. Empologoma eno yaletebwa ku street za Johannesburg ngomugaso gwayo gwali kugireseza okusinzira kuba naffe aba New York Times oba New York Post. Empologoma eno yali ereteddwa okweyambisibwa mu kushootinga filimu bali balina scene gye bali baagala okukuba oba okuteekawo ku street ze South Africa nga bwola baho. Ebifanani ebyo. Naye government ye South Africa n'ebitongole ebivunaanyizibwa ku bisolo bino
n'okwasaganya license za firimu ezo na biki bagana okwa approvinga ekintu ky'okuteeka empologoma ku street bakolerawo firimu mu kibuga wakati era aba kampuni yali ekola firimu eyo ne bawalalize empaka ne bate empologoma eyo ku street nga tebannafuna lukusa lugalawo ngudo kubanga bali basabye police ne government ya South Africa mu Johannesburg babakirize bagalewo engudo nga bala street jams emukubane Masaka ne Kampala bagalewo nonino neri bafune space eyo empologoma etebwe bagi shooting nge etambula bafune scene za film wola bayite bana bakuwebwa lukusa na teka libakiriza kuteka empologoma ku street ne bagita chechifana nchola becho nga eri ku street nga tekuli muntu nomu out together bali ndobude wabwe ne bagali lugudo labe kumberaza bengabbo ne bakita so abasasanya ebigambo nti Putin yayimbudde empologoma lunana zigende zimekete zigobaganyi ziyameko ku majje muganda wange zisobola okulenda abamajje benyine abali mu ki mu you know empologoma lunana zisobola okulya eggwanga ne zirisanyawo ye mutuko kuzikunganyo zikunganyo otya empologoma lunana olwa mutu wagawa gavumenti kukyala ogundi kuliko engo n'ebiraka emyaka musanvu nga gavumenti egikwatanga kyalo gindi kiriko empologoma n'ebiraka emyaka n'emyaka ng'ebali mifuna kakati ng'oyimbula empologoma lunana nezi tayiga muganda wange tayiga okuduka kweduka eduka esinga ne boda boda emisinde kati yawo abaffe nga kyali mu mbeera n'okuba nga tuli siriyasi muleme kufuula bintu bya muzannyo muleme okumalaga postinga manyi kati mulina obudde bungi ku social media obeera mu nsonda eno postinga kafaanani n'okasiyalinga kye batukola ye abalina enamba zaffe bane mutusebusi obaoliawo message ziikanga binyeebwa naye nga ziri bintu bya kijegajiga sometimes so mubeere serious ku nsonga ezimu social media temujiyonoola kutandika kukyankanya kusasira amawulire makyamu kati ngoni ya postinze bino simanyanga omusajja ayimbudde empologoma lunana empologoma lunana zimanyi muganda wange empologoma ttaano ne baziwa mu kibuga Kampala